enkoko n'olya ebijjulo n'okuwula n'emyoyo ky'abantu abakola ki abafedda ne beegatta mu bulamu bwo bw'omuki. Wano wakati waliwo ebifudde, waliwo ebikaabye ku lulwo. Kakati ekyo bw'okimaliriza n'olyoka okomawo nga weewera, kati buli yakikola agenda kiraba. Katonda omulungi yeebazibwe. Bw'omala okukomawo n'olyoka okyukyubya buli muntu yenna, n'okomawo n'olyoka ofukamira n'ogamba nti Mukama mpa omukisa. Kati wuliriza ngero 28:2 olw'okusobya kw'ensi, olw'okusobya kwange nze naawe bakabaka bamu baba bangi. Tutandika okufuna buli kintu nga ky'amaanyi gye tuli. Omulimu gusobola okufuga ng'okola Monday to Monday. Omusajja bw'afumbirwa n'okwagala asobola okufuga nga tova waka wakusangira essaawa 12 ng'oli weeru nakkuba. Emmere esobola okubirwa maka gammwe ne mubanga okubonaabona kwe mulina okunene kwa kyakulya. Ebizibu bingi ebibeerawo mu bulamu bwaffe, ebibi bireeta ebizibu bingi. Yesu omulungi yeebazibwe. Kisoboka okkiira enkya nga Mukama yakuwa amagulu n'akuwa obulamu, okugulu ne kulwala ne batuuka okukutemako. Ekyo ky'olina kifuuka ekyobufuzi gy'oli. Osobola okutandika obuweereza n'osumba abaweereza, buli muntu najja nga akwegattako, ate abo b'osumba ne bakufuukira akayinja olw'ekibi. Katonda omulungi yeebazibwe. Bw'oyimirira mu bo gwaba training okukyawa, gwaba training okukola ki, okutta essala z'obatendeka Mukama yeebazibwe. Mulina okukolaga essaala omuntu afe. Kati ekiseera kituuka bano bennyini ate ne bakufuukira ekiki, ne batandika ate osabanga nga bakutula kanisa yennyini mwe bali. Bayibuli kyeva egambye nti olw'okusobya kwaffe tubeera n'ebitufuga nga biki. Buli muntu tunuulira ekikufuga. Njagala mbatangaazeko katono ku bufuzi buno bwe twogerako obuli mu ngeri 28 olunyiri olwokubiri. Katonda omulungi yeebazibwe. Omwaka guno wagutandika osabirira biki? Bikini watandika oyogera mu bulamu bwo? Bwe wali okuyingira wali mu kifo ki? Abamu baali mu mabaala, abamu baali mu makanisa. Ogenda kwesanga nga yali mu bbaala byeyatandika ayagala. Pulani ze yamwanika akapapula nga nnyo zikoze, nga bwe yasula mu kanisa 2 tezinnakolwa kebeera. Kiki ekireetera kino? Katonda omulungi yeebazibwe. Baleka kugwinga osobola okuzimba ennyumba n'ogamba nti kanisa gituusiza ano kwono puleti, kati wanaawaddako sigenda zimbisa mabulooka, wabula kye nnina okukola kati wanaawaddako kannoonye ebifuufu mbiteekeko etuuke waggulu. Tuli mu bulamu nga twategeera obulokozi era nga tuzimba ekintu ekinene, ne bwe tubeerako we tutuuka ate ne tuleeta essanja ne tuliteekako likyongereyo. Kati ne tukomekereza nga tubeera ku ddaala limu olw'ekibi kye tukola. Katonda omulungi yeebazibwe. Yesu nga lwaki osobola okwesanga nga tomuuvinga mu byanfuna byo, ng'ebyenfuna biringa ebya ofuna z'olya zisasula bw'osula zigulayo kagatto, ate ogenda n'ofuna ezigula engatto nga gye wasooka okugula eyulise. Ninaku enjogera naye bw'obanga afuna ssente ezitegeerekeka, abaana ne balwala, ate ng'olina ozijjanjabamu abaana, ebisuga obulamu bwo byeyongedde. Omusaala gugenda ogujja ng'olina amabanja agali hafu y'omusaala ogwo. Naye buli kadde obeera n'endowooza egamba ngenda kuwangula, ngenda kweyongerayo, era nga bw'ojja mu kanisa olina essuubi ery'okweyongerayo, kubanga ababuulira enjiri ekyo kye tukola tulina kuzzaamu maanyi. Weetaagayo akaseera weekyekinge ku bibi byo, weekyekinge ku bantu b'osinziza, weekyekinge ku bizinesi z'abantu zosse, weekyekinge ku ntambula yo, osobole okulongoosa oluguudo lwo weeyongereyo maaso. Kino sirimba, njogera mazima. Waliwo ekikufuukidde ekikolimo ne mu maka mw'otudde.
amaka wagatandika galimu Katonda era kwekenyini ane Katonda wali tomumanyi abantu abamu mutegedde Katonda nga muli musireeba bakututte kuzaala olubuto olukuluma. Katonda omulungi yeebazwe. Ogenda okyusa bwoti amaaso nga waliwo akutuse wali nga basawo bali mugamba kasita afudde n'omwana afudde tujja kumusala edda tumuggyemu tusooke tukole ku balamu gw'olya okutya ne kukugwako awo ku katandako n'olyoka ojjukira enjiri eya neiba omu oba ey'omubulizi omu gwe wayitako ku kkubo ng'akola ki awo n'olyoka otandika omubulizi yagamba alina Yesu alibeera mulamu Yesu nkuyita olwaleero kamba obulamu ku lwo. Awo n'ofuna ebyo bye mweyogeza mulimba nti simanyi kusaba. Tewali atamanyi kusaba eza nga tonnafuna bikulumba. Ekituleetera okumanya okusaba byebizibu ebiba ku bulamu bwaffe. Bw'olifuna ebizibu mu bulamu bwo nga biwera aliba katuuti yenna aliba talinagamba tusabe Mukama atuwe essanyu gw'oliba okaaba.